Okay, nkwaniriza nnyo webale kutulaba ssebo n'ennyabo, webale kubeera nga ate ekintu kino okitadde ku mulembe. Kikulu nnyo okubeera nga okkiririza mu nkola eyaffe gye tugamba nti buy Uganda, build Uganda. Okitegeera wagira abantu abali ku nkola yo yennyini gy'otegeera. Tubabuuzako byonna gye businziira okubeera nga ate mwefiriza akadde n'ogamba leka obeere ku ssimu yo, obeere ku laptop yo, obeere mu nkola yonna okubeera nga ate otulaba. Olunaku olwaleero giweze emyaka ndowooza 23 bukyanga Haman Basudde afa. Kale nno kireetedde His Excellence Bobi Wine n'agenda n'asituka n'agenda e Bukomansimbi mu Masaka n'asobola okubeera nga ate akwasaganyiza oba alambula ku famire y'omugenzi Haman Basudde. Ebintu bingi abayimbi bangi batugenzeeko naye nga omukulu Basudde omanyi omusajja ono yali ayina engeri gy'ayimbamu gy'akolamu ebintu bye nga yali mulanzi okitegeera. Bobi Wine abadde ne omuyimbi munne Hilary Kiyaga amanyiddwa nga Dr. Hildaman, abadde ne Patrick Omujuka, abadde ne bana abayimbi ne bana abalala ba People Power nga Edi Mutwe ne balambulako oba ne bagenda ne balaba omukadde ono okubeera nga ate basobola okumanya mu butuufu okulambula okumanya famire y'omukulu Haman Basudde. Bibadde bingi nnyo ebibaddeyo era nga wetulabidde ne ku ennaku zino atambula nnyo mwana mulenzi Solomon Kampala omukulu atambula naye. Bobi yagambye bw'ati: Today marks 23 years since Prophet Haman Basudde Semakula the Great left us to join the ancestors. We spent the day at his home in Bukomansimbi district in Masaka. It is so refreshing to see his blessed mother, and she is well and strong. Hanging gracefully, our generation now sees clearly because we stand to the shoulders of great visionaries who saw the way, went the way, and showered us the way. Many of the things that Basudde talked about through his music are now being manifested before our very eyes. Thus, many of us believing him to have been a prophet. May you continue to rest in peace, Father. We thank God for your life, and we will continue to live your legacy, never to let you down. We also passed by the home of the legendary Ben Kiwanuka and paid homage. Ye baruwa gyatadde ku mukutu gwe gumulabira wala ebintu byabadde bingi. So abadde agezaako kunnyonnyola nti olwaleero bayiseeko kwate ow'omulanzi oba yali amanyikiddwa nga omulanzi Haman Basudde ne bamulabako. Ate era bavuddeyo bayiseeko ewa Ben Kiwanuka omwami oyo era naye ne bamulabako ne balaba ku famire ye. Bwe bityo bwe bibadde. Bobi Wine mubaka wa Parliament ate nga yakulembera ekisinde ekya People Power Movement. Tagenze bw'omu nga bwe nkugambye, agenze ne Patrick Omujuka oyo agenda kwesimbawo mu ssaza ly'e Nakifuma. Agenze ne Hildaman, Dr. Hildaman oyo naye nga agenda kwesimbawo, agenda kwesimba kwa Mary Akyambadde. Agenze ne Edi Mutwe, agenze n'abakyala abalala era nga boolaba ekifaananyi ekyo. Mpozi katono nnyo. Ebintu bingi abaana balina comments ze bakoze wano ze mbali njagala okuyitiramu. We are proud of our daring leader and incoming president. Continue resting in peace. William Marshall agamba basi dunia gitulimu essaawa eno. Achika Rustborn agamba God keep you with that heart. Agamba Bobi Wine. Bricklayer Peter, wow, so great.
So glad to see you there. Blessings, man of God. Thank you so much, Mr. President, and we're proud of you. We really appreciate, Mr. President. More blessings. Ewamita Naiga Gashamira Mwana Musoga. Ona ate yiba naye. Okay, Tendo Emma yagamba bangamba ne gozadde akuba engoma. I think Museveni has a lot to learn from you, President. Much love. Bintu bingi sigenda kumalayo banji abakoze gundi zaabwe. Kale webito ibadde Bobi Wine kulikayo tukuyozayo tukukulisayo katusubire tambudde bulungi watambula bulungi n'okomawo akantu yakyala ku Lwakuna bannaye. Don't misquote me. Yakyala ku Lwakuna era nga ennaku z'omwezi ziweze 11 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997. Wummula mirembe Haman Basudde. Tuli mu 2020 y'emyaka 23 bukya omwami oyo atuva ku maaso era nga yali muyimbi nakinku ng'ayimba ennyimba zennyini ate ez'amaanyi ezibuulirira ezirimu ebintu bingi nnyo nga tosobola kusigala nga bw'oli. Mukama Katonda abankuumire.